ebye mabega bye bali na chikubanga fedi tubyo ufuzi tetwa bilimu palinga tubalengere yo nga bobe efula abavuganya mu 7 kumba ate bakola na ye kakati bwe bali ekifana nche bali befulira mu ntibavuganya mu 7 mwachizula ne tubayita ntubaga anti mujje fenga tetumanyi nti bakolera na mu 7 na ye bone bajja ate ne beera bisabuki bwera bisane beera bisiza dale baga anti a fetubade tukolera mu 7 era yensonga lwaki nti olaba onali bompuga kati agenda ayogere byayogera simanyi atuli banyi banjaga watwega takongo okimanyi tuli banyi banjaga fetuli bana bageto senkulide wali kalero so bo batwega takonga bakimanyi tuli banyi banjaga ne bajja bakole na banyi benjaga ne bawebwe wa deputy president gwe owamanyi diplomat owamanyi oje obere deputy womunyuwe aki wenjaye Lozo laba obongo bw'abantu engeri gye bukolamu tokomyawo ne bakuwa wali of opposition era n'obukkiriza ngomunyuwe njaye yakoze eki yabukuwadde